Welcome to the Wisdom Window with Pastor Aaron Mutebi. One day I asked a single beautiful lady why she was still alone. And she told me, Pastor, it is better for me to be alone than being with someone who will make me feel alone and lonely. Was she right? Olunaku lumu nasisinkana omuwala omubalagavu omulungi ne mubuuza lwaki yali muwuulu. Nangamba musumba, kisingako nze okubeera omuwuulu n'embeera nzekka okusinga okubeera n'omuntu ate era ng'ajja kundowoozesa nti ndi nzekka. Yali mutuufu.